mutabani wa General Muhoozi Kainerugaba Luhamya Kainerugaba fenna tukimanyi nti nno yamaliriza emisomo gye mu ssomero oba mu college ey'abamaje mu Bungereza etibwa Sandhurst. Naye fenna tubadde tetunawo kutegeera lwaki omuvubuka ono yatwaliddwa mu maje n'asoma era n'amala era nga yatikkiddwa era nga kati we twogerera ali ku ddaala erya second lieutenant. Omuvubuka ono yaleeteddwa yakomyewo mu Uganda era n'ayingizibwa butereevu mu maje ga UPDF. Naye mwenna temukimanyi lwaki. Kati nno yino analysis. Okimanyi nti omuvubuka ono Luhamya Kainerugaba essaawa yonna yandifuuka CDF wa Uganda? Hear me well. Okimanyi nti nno enkola eriwo nti singa Luhamya agenda maaso bagenda kuba bamutikkira engule ez'enjawulo paka ng'afuuse CDF wa Uganda? Kubanga tukimanyi nti nno ffenna tuli mu transition naye abantu bakyaganya okutegeera. Tuli mu transition y'okufuna omukulembeze omulala era nga tulaba nti Museveni kati akuliridde alina okunoonya abantu bagenda okuteeka mu bifo ebyo ebinene abanaatambuza eggwanga era ng'omuvubuka ono atunuuliddwa nnyo n'eriiso ejjogi okulaba nti nno yandibwomu abali mu lunyiriri olw'okufugako Uganda eno eyaffe gye tumanyi. Bulijjo abantu batugamba nti tuli mu dynasty nga tetukitegeera. Kati wulira analysis eno eya Mukasa Mbidde naawe otegeere kyenjogerako mu vidiyo eno. Kati nkulaga ekiri mu Uganda. President wa Uganda kati ye General Yoweri Kaguta Museveni. Yes. Afuze emyaka namugumu kisinziira. Bw'ayagala okuwummulira mu gino emyaka 5 asobola okukozesa template ye Cuba nawa muganda we Sale akolemu emyaka 5 MK aliokajje ngona amukoledde transition kisoboka Sala inzo kujjao as a transitional president kyekibalo ategekere kino that's a possibility possibility nkulaga possibilities possibility ey'okubiri esobola okuba eya Cameroon eno ya Cuba eno Cuba Sale MK nga yateekateeka addeko after 5 years after Sale okay tuyinza okuba neya Cameroon Biya Biya nagamba nti kati obukulembeze buno ono Paul Biya sitantebe amukadde naye kati yakozeeyo ekifo kya vice president n'akiwa mutabani we oba kitegeera kati MK we oba kitegeera MK we okay that's another possibility why does it happen Biya obulamu bwe watuuse kati n'emyaka gye tebukyasobola nnyo kubeera Cameroon ajjayo nnyo ku mikolo naye abeera eri Bufalansa kati era bw'aba taliiwo ono afugira ddala bulungi nnyo nga president nakino kisoboka mutabani wafuke vice era that's another possibility it is also another possibility tuvudde ku Cuba kakati tugenze Cameroon naye olowooza ono wafukira vice ono MK olowooza Luhamya aba atembeddewa kubanga Luhamya ayina emyaka ayina age group ye eyayingidde amagye emu esomedde Sandhurst endala esomedde South Carolina abalala basomera abalala Kimaka abalala oba kitegeera bonna nga bamufungira bulungi nga teri akomplaininga nabo bajja kuba kakati bateekinze ranga gye yasookeddeko eriki second lieutenant abo be babeera nezi amale be bakuma oba kitegeera abasigadde babeera bayina side promotions naye bono abeera ayina ddala byakulembera nga weebiri so kakati eno template eye Cameroon nayo esoboka bulungi tuyinza okufuna template ey'enjawulo kakati waliwo template eyajja e Zimbabwe yote yaliimu nti ewadde mutabani wa gundi wange Zimbabwe twalina Paul Robert Mugabe then nekuja Emerson Mnangagwa naye yajja atya n'amagye wano gobeta Chiwenga kati we yajja atya
Mnangagwa gwe bakugambye nti yeesimbawo mukalu lwawo ne kamufuula president. Era waliwo akugambye nti Mugabe baakube mundu mpitirivu ne bamuwamba. Gwe tebakugamba nti ekibiina kyabwe ZANU PF tekyatuula nekireeta kiwenga ng'ave South Africa nga bakitetuula ate etuula ng'abantu bali mu mboozi ayaba naye musajja bakimukwasa ebya Ruhamya bya ddala bya temulimu byakuzannya temulimu mu magye byakuzannya Museveni bw'avaako nkulaze template si wano template emu gye nusala asobola okuddako as a transitional president wekiba si kyekyo Museveni asobola okuvaako abaniwe General Muhoozi n'akwatamu olwo nga afande Ruhamya ye CDF si ayingidde CDF ayinza n'obutakeera naye ng'omulabira ddala emisinde kwajjira omulwisa so eggwanga ate njagala okutegeeza kyova olaba nti fe ababadde bakayana nti transition tennabakolebwako gw'olaba transition yennyini yaggwa kubanga mu lunyiriri olaba Mwai Museveni maybe genocide maybe if not direct or straight to Afande Muhoozi from him straight to Afande Ruhamya. Kakati ne bwaba kale katugeze president wa Uganda yebase akyogerako si yakireeta n'atazuukuka omanyi bino ebintu temubitya bibi byonna bisoboka oba ayinza n'okulinnya ennyonyi naye ne batugamba nti omanyi ennyonyi etuta omukulembeze eyinawo we tutagiraba naye tujja kuddamu tubabuulire kakati awo wennyini golowooza baani abakonvininga amekanzo waliwo obuzibu baani olwo anti kakati baani abakikutte baani okuva eggulu okuva ekapeeka ne Sandhurst kati oba ogamambo kati vice president ayinza oganirako maama ono aliko vice ono aliko alupo afanda alupo bamugamba tova waka wakyaliwo ebizibu poliisi eyinza nomuganira ewaka oba sipiika yalemerako transition yaggwa so bino ebintu byetulimu balemye abantu tulemye okutegeera naye tetulaba bulabi waliwo nansindikidde message nti kyoyogera nanga kigeraageranye kubali abaga nti oba kabonero oli mukatoliki ndi mukatoliki akabonera akalabika akalaga enneema etalabika so tugenda nitumala obudde mwami kungu nga twebuzaabuza naye ngaekituufu tukiraba tetwagala kumanya naye ekituufu obeera okiraba transition yaggwadde ampuliriza kati. The National Sword is awarded to the international cadets considered by the commander to be the best of their intake. Today, it's awarded to Junior Under Officer Andrew Bachira from the Republic of Uganda. L'Afrique de l'Est. There is something called Africa. Il y a quelque chose qu'on appelle l'Afrique. Have you heard of those? Est-ce que vous avez entendu parler de ça? We were asking our people. On a posé cette question à la population. Yes, we have heard. Oh, yes. Now, ils ont dit on a entendu parler. If you have heard that there is East Africa. Mais si vous avez entendu parler de l'Afrique de l'Est. And there is Africa. Et puis il y a l'Afrique. They can buy your products. Donc ils peuvent acheter vos produits. The ones which have got surplus. Et là où vous avez la surplus. But we need to organize ourselves. Mais nous devons s'organiser. With the other Africans. Avec les autres Africains. So. Donc. The people who are telling you to emphasize the tribe. Donc les gens qui vous disent de penser à vos tribus, to emphasize the religion, sectarianism, penser à vos religions,
were your enemies. Ce sont les ennemis. Enemies of your prosperity. Les ennemis de votre prospérité. So now love Uganda. Donc il faut avoir l'amour pour l'Ouganda. Patriotism. Le patriotisme. But also love Africa. Mais aussi l'Afrique. Because you need it. Parce que vous avez besoin de votre continent africain. For your prosperity. Pour trouver la prospérité. So the second principle. Mais la seconde principe. Must be Pan-Africanism. Ça devait être le panafricanisme. If you really want to, even if you don't care about others, even if you cared about yourself as a world creator, you would have to love Uganda, to love Africa. Même si vous pensez à vous-même, normalement vous devez penser à l'Afrique et aux autres. Then we added other principles. Mais après on a ajouté les autres principes. Socio-economic transformation. La transformation socio-économique. In order to benefit from the Ugandan market. Si vous devez profiter du marché de l'Ouganda. Uganda. Oui, yes. In order to benefit from the African market. Et si vous devez profiter du marché de l'Afrique. You must be a modern person. Mais vous devez être une personne moderne. Educated. Quelqu'un qui est bien éduqué. Sensitized about business. Quelqu'un qui est bien sensibilisé. So that you can produce products. Là, vous allez vraiment faire la production. Or services. Ou les services. That will go in the market. Et les services qui vont aller au marché. Because we had a big problem of people who are only producing traditional production of just producing for home consumption. Donc à l'époque, nous avions les gens du nord du Nigeria. So these are the people who are saying, please, for their own good, unite economically to solve the problem of prosperity. Donc on a dit à ces gens-là qu'il faut se réunir pour pouvoir trouver la prospérité. Unite politically where possible. Il faut se réunir politiquement si possible. To solve the problem of strategic security. Pour régler le problème de sécurité stratégique. So we are saying third historical mission. Donc nous disons la troisième mission historique. Use the brotherhood of the African people to build strength for their own strength. En tant que les frères, il faut profiter pour créer une communauté forte. Because we can build this, because our people are very close, or similar, or linked. Parce que la population c'est la même. Monsieur le Président, c'est un immense honneur et une grande joie pour ma délégation et moi-même. It's a big honor on behalf of my delegation and on behalf of this college d'être reçu à la présidence de la République de l'Ouganda par votre Excellence. To be received here in the State House by yours, the President of the Republic of Uganda. Je vous prie très respectueusement I pray to you respectively de bien vouloir accepter les salutations fraternelles de son Excellence. To kindly accept the salutations from your counterpart, the President of the Republic of Mali. Le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, chef suprême des armées. General Goïta, the President of the transition and also Commander-in-Chief of the Armed Forces. Et du peuple malien. As well as the people of Mali. À vous et à tout le peuple ougandais. To you and to all Ugandans, Your Excellency. Excellence, Monsieur le Président. Your Excellency. Cette visite se place dans le cadre du voyage d'études de la 5e promotion. This visit
is part of the study tour. La délégation, qui comprend 37 membres, composée de l'attaché de défense. The delegation which I have led is composed of 37 members, including the members of staff. The purpose of Interpret. defense forces. Nous avons l'honneur de coordonner Francis Designation est arrivé le 12. Excellency, the first question I would ask here is that you experiencing the effects of the recomposition to control the natural resources. Enterprise Corporation, NEC, Jazi, men, the countries which have created alliance like the one of Mali, Burkina Faso. The first medicine for socio-economic transformation is joining the money economy in the 4 sectors: commercial, agriculture, manufacturing, services, ICT. Then the second way is education. That's why we introduced UPE and education. Because you can see, I got these ideas through education in the school system. Congratulate the organizers of the course, and from the report of the commandant, you have successfully finished your course. It is now my pleasure to pass you out.